olutalo lwa Ssekauma Ruho ne Muhammad Ssegirinya munnange terunnaggwa era nga ye Ssekauma akyasabira ddala ddala edduwa eyinza okugyawo omusajja oyo mu nnambiro. Ngenda ba mukutuusaako Masawo ye mwennyininnyini ng'ayogera full figure ayongedde okutabukira Bobi Wine ku nsonga z'abaana abali mu makomera. Nabyo ngenda ba mbikutuusaako. Bobi Wine atabukidde ba NBS anti bamwogerako nnyo ebijeteke n'ebitakwatagana naye mulina Masawo. Ngenda ba mukutuusaako Rema Namakula n'amawulire amalala mangi gonna ngenda bbanga kuwa naye nga sinnabakwongerayo mbadde nkusaba ka video kano kampere like ate kasobole okubanga keeyongerayo era nga nkwebaza gwe n'omulungi ya subscribinga ku Sarash Media nti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye abadde tanakusubscribinga mukwano beera ngaosubscribinga kona ku notification bell itubeere nga bugwire tekayo mukwano gwasooka okulifu anti olunaku lw'eggulo yabadde idi era nga bantu bangi munnange babadde banekaanikanye nga w'olengera Rema Namakula ne Dr. Hamza munnange Evelina Mulondo naye gye yabadde omanyi ono ye kyali wa Rema nnyonnyonnyo era nga munnange bafuukira ddala baluganda naye fulufiga amugambye tukoye okulabanga maka ga munno ate ng'oli munnange mukyala mufumbo tubuulire oba gwe waddiba oba tolina musajja ate munnange tukole ki tugezeko okufunira omusajja amwogeredde ebigambo bibadde bingi nnyo era nga bina ne binasingakawo injya bambi kutusako naye byonna byonna byogerwa ye Evelina Mulondo yabagamba byonna mujja byogera naye nze ne muganda wange Rema Namakula anti munnange aa tetusobola kubanga tweta mugezezzaako nnyo okutwawukanya naye tekigenda kusoboka ye Bobi Wine nga nkujje yeyo anti atabukidde ba NBS n'abagamba lwaki munjogerangako amawulire agatali matuufu sibaganye okunjogerako naye munnange ate mwogere ebintu ebigezaako kukola ki okuyamba eggwanga wemba nga mbyogedde kamukutuseeko ate munnange ng'agamba ba NBS abadde era n'okwerabira nti nno ali live bibino badde ngamba nti aba NBS singa bwe muntega akazindalo kamwe singa bwe munjagala ani nazaffe mmwe mwese engeri gyendiidi teriidi kantiwangi taata mukumi temubulaki kumi terikyawamu babi munjagala nenjaga mu ngeri y'emu simanyi ndi ku kamera ye Ssekauma ku lunaku lwa Idi weyatunudde maaso ga kamera munnange n'ayongera okukkaatiriza ensonga nti akimanyi bulungi Muhammad Ssegirinya yakomawo e Uganda era nga munnange tannaba kubanga amunoonyako ate amwetondere ng'omukulu ono bwakola ki bw'agamba nti ayagala Muhammad amwetondere munnange ayongedde okusaba eddwa naga Mukama Katonda nkusaba omukulu oyo omu mu bulamu bw'ensi eno era nga bw'anaaba afudde nja kusanyuka nnyo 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 lwaki mba mwogerera kamukutuseeko ye mwennyini nga yeeyogerera ongera okuwanika emikono gyange eri Allah subhanahu wataala nga mwegayirira ti ai Allah akasajja kahonarebo Ssegirinya Muhammad eddoboozi ly'ekyebande mubbi wallahi kansobya era Allah bwe nasaba edduwa n'okakkakkanya mu bulwadde nkimanyi bulungi nti kaakoma we Uganda weekali Allah wakkiriza edduwa yange wakkakkanya obulwadde bwako naye kakyaganya okunneetondera ai Allah era nsaba Allah bwe kaba kaganya okunneetondera nsaba Allah okazze wansi ate lwakazza wansi katwalire ddala ate lwonookatwala ai Allah ndi mwetegefu okusala yente kkumi nga nkuyozaayoza olw'obulungi bw'okwanukula edduwa zange nze baana abeeri baziika honarebo Ssegirinya Muhammad nga bali magombe nze ŋŋenda kubeera mu kucya kyankya nga ndi mu kujaganya nga ŋŋamba nti ai Allah alhamdulillahi rabbil alamin byebyo nno munnange anti buli muntu alina omutima gwe naye eddiini gyensinza ate munnange etulagira okusonyiwa naye ye Ssekauma akyalemesa mu nnyo munnange ku lunaku lwa Idi Bobi Wine yavuddeyo ng'ayogera ku nsonga ya Balamu okumira mu paliyamenti ate munnange n'asaba lisiti y'abasibe ng'ate mukama yo Pulezidenti Museveni akimanyi bulungi abaana bali mu makomera ate munnange nga tebazza musango n'abagamba embeera mulowooza nti abaana abo bizinensi yange mubate tulabe oba bizinensi n'ekola ki eneegwa munnange full figure amutabukidde era n'ayomba nnyonyo n'amagamba toddamu kuyisa bbala mu mukamwa ke ebbanga ly'omaze ng'obanja abaana abo nti babakuwanga ate ye avuddeyo ababanja oyogera kamukutuseeko ate nkomeho bwesobola leero okwata bbala munomuteeka ku kobandizo nga gobanjiza abaana 2 years nga gwe abatedde okubasibya nabyono bbalamu ono agamba abaana deni bate mukwano wadde olina emimwa minene aleka naawe nabemitono boogera aneda kakati ekiki
Leka nawe kukati kuvuma. Atawa ina mitono. Ateka uva gamba tuvuma bantu. Balamu. Tana waza mwezi mu office. Mamuma za 2 years. Awana go abasiria. Kozi yone ya wana awana wakubele duzira. You are the one. Kati ulwede chumede gamba tuvuma. Ateka kutu kule mbede. Mvumi ya chi. Emimu eminene. A ina mitono. Olaba na jijyo minene. Jijyo mitono. Nejange minene. Olaba mitono. Owe mitono alia buwati. Walapu ya mitono. Nimanyi mtu wekwe mnene. Iii. Mtu uganti mnange. Chisabicho chinene. Sichi vumo. Ufate china. Wa ina mitono. Nimanyi mtu wekwe mnene. A ina mitono. Jino jayo kena jitu kwenu. Tosura kuhimi ya mpublic. Banamu. Kwa kati unariono banamu. Agamba mbu. Baku atakwata bana. Nanga tuwanu. Kati deni bate. Wachi chukuru mwasi business. Wachi abalu mienyo. Wachi muwandi kanalisti na batali hiyo. Abana abendi bani makomera bavunza abana abande kore dabari kawakazi babo because of you. Tosa na kukiza ndi kwe kozi abana abafa. Tosa abana abo. Right now wachi kati weyo geza mbuli waide nabana nini antu abafiwa. Abana. Chakuru demoni muswafu swafu. Tana chogamba gwanga. Mchia kaka umayenje abana bagana abu au sigalo. Kaume ya fira mumoto kayo. Eyali emanduzo yo. Omukazi mwane mwano muko yao mudala gwenyanyi. Kati ya mkoli lichichi. Talina sente msajja watu. Abantu alafa wabaza nyamu firi mweneza suro bugumbi no bugumbi. Bate china au. Gienda kugogo. E billion and billion is money. Trillion and trillion is money. Baby fana liye lagayo. Ele mwamuidenga yeyo gire yaba nange chintambuza. Musuavu safa. E chintambuza nama nange nze munda be chintambuza. Amonya yo geza aluganze. E chintambuza nze. Mba mpa wabida msafi ni zine koti za wanteziko la. Nze mkoti zona mojisi zako buyambi. Uganda jate pachajua buyambi. No mutu nuri lo mutwe. Banange bu okuzari bu musu wa fudasinga. Toza lango manangu ni mubu ya buyamana mwleke. E guanga lo yagalo kule mbeda bantu. Wajisi zako buyambi no che wani namu. Wajagala kusanga bafu. E chusano kuda mpabuliki no chogera. Chesi galizewa mkachiko koo. Hebe tila biyogera. Katigwe. Hey. Gweno bole suwecha utocha. Kuma. Gweno suwecha utocha wabuwa. Necha kuanguza chambu. Tulimubita echiro. Echa kuanguza chambu dondo kanchoge na cho. Ba yari ena le mbalu mumba neba na manja. Wa kuteka mu sente. Ne kantitini mamu wa sente. Tulimubita. Mabagala kuwa besi je. Ama ulile waguru. Mabagala FDC eve cha dondo. Ama ulile waguru wa maulile. Nuwangu wa MOP. Tuwa janga tuwa njiranga balu munga za beba kufandinga. Those. Hei nalemu nga ye kusupportinga Museveni. Na ya kuwa sena angu umulaba. Okay. Wa waita munu gamba. Waloza ndi. Badokita. Kwa wakambi ingiri jibali ware. Wanga damba. Tatuwa gala kuwa gala kuwa na yungi. GMOs.